Abatuuze okuva mu mbeera kidiridde amazzi okusalako ebyalo ebiwera nga kino kyava kasasiro eyabumbulukuka n'aziba emyala gyonna nga kati omwezi mulamba ekyaviirako abatuuze okudduka mu mayumba gaabwe. Bano ababadde bakutte ebipande ebiraga obutali bumativu bwabwe bategeezezza nti ekitongole ekiddukanya ekibuga Kampala ki KCCA kijja ne kipima ettaka okutudde ennyumba zaabwe nga bo abatuuze tebategeezeddwa kyokka bwe babaako bye bababuuza nga bamalamu omusubi. Tuweddewo tetuddamu kulaba muntu yenna yenna atupima kubanga tetumanyiswa nga lwaki batupima buffer zone teyeetaagisa kubanga kasasiro bamuwera okuddamu okumuyiwa eno n'ekyokubiri buffer zone tubamuteeka mu ttaka lyaffe lyetwegulira ttaka lyaffe liriko ebyapa. N'ekitaka yennyini tamanyi kifa maaso wano ne road mayor tamanyi kifa wano naye nga bebakwatibwako ensonga zino kyetusaba abantu bano amayumba bajje balaba abantu bavudde mayumba gaabwe bagenze beebaka ku street. Abatuuze basabye gavumenti wamu n'ekitongole ki KCCA okukola ku nsonga zaabwe bunnambiro kuba akadde kano tebamanyi kyakuzzaako ng'ate bali mu biseera eby'okuzza abaana ku masomero. Tetulina wantu wonna okusinziira ku eno enjege yagwa wano tetulina wantu wonna we tubalirwa. Tetubalibwa mu bantu abaakosebwa mu maindi zaabwe tulinga abataliimu. Kati ne weebuuza for sure gavumenti yaffe kweno embeera yatutuukako gye tuteereetera lwaki temusobola kujja wano ku ground ne mutuyamba. Kyokoze twagoluka ku mizigo nga tugambye nti tugenze kuzimba tubone emizigo twadda mu mizigo tetwetegekedda mizigo teebereza bavudde ku maki ewaka nze nafunga mu kikomera kyange n'emmotoka nga temuli yadde ettondo ly'amazzi. Amazzi gano gava eri waggulu mu kasasiro gayina pulanti mwe gayingirira ne gafuluma eri ne pulanti eyo yali divated nga bigudde ne gadda mbanga ennyumba zino nga wemuziraba abantu bamu bonna bavaamu ensiri zaalulira wano buli kiwuka kyalulira wano. Kubanga mbadde wano emyaka 10 nga sirabangako mazzi mu kompawundi yange naye kati esawa zino sirina wakusula nina abaana na famire y'abantu bano bana. Sawa zino ennyumba mazzi emyezi gumu ndi mu bupangisa wanazimba nga njagala kuwona ebintu byabukukuba mu bupangisa. Kati kindese wano siraba any reaction from the government. I'm not seeing anything done. Poliisi okuva ekiteezi ng'ekulembeddwamu agiduumira Charles Tuyina Omukama etuuse okukakkanya embeera nga bano boogerezeganyiza nabo ne babasuubiza okukola ku nsonga zaabwe. Ate kyembakakasa kiri kimu nti gavumenti eriwa mwena mmwe ate egenda kumalako ensonga eno. Ennyumba ezisoba mu 12 ze zikoseddwa olw'amazzi agasalako ekitundu kino nga bannannyini nnyumba zino baziddukamu dda ne badda mu kupangisa wadde nga bazizimba okwewala ennyumba empangise. Muhammad Katabira, BBS Terefaina. Bwe tweyongereyo na mawulire gamboze ate y'omukulembeze.